Mbagala nyo na jemusinzira okubeera nga mugoberera. Mukutu gwa Ugandan lifestyle. Katusoke tunulire ku musango gw'omugenzi Nagirinya. Nagirinya ono yatemulwa mu mwaka gwa 2019. Era omulambo gwe gwasangibwawo e Nakitutuli Swamp. Mu lutobazi lwe Nakitutuli ku luguudo oluva Mukono nga ludda e Kayunga. Bamutira wali eri erungujja. Bamulumba wali eri erungujja yali avuddeyo ne driver we Kitayimbwa awo ne babawamba. Yes, babawamba ne basobola okubeera nga babaguzaawo. 07 0-6-6-8-5-2. Ujja kubeera ng'oyita ku nnamba eziyawo wansi kujjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali. Amanya agali bwebuka n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lino lya abo ate n'owoonaabira bwe lw'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Terina side effect yonna. Kati njagala nsooke nkubuulire ku guno omusango kubanga we twogerera olunaku olwaleero waliwo abantu mukaaga ekigambibwa okuba nti be beenyigira mu butemu buneeno. Naye abantu baneno omukaaga ngenda kubeera nga nkubuulira buli omu omulimu gwe yakola mu butemu buneeno. Nkubuulira ono yakola bw'ati, n'ono yakola bw'ati, ono yayambako ku kino, n'ono yayambako ku kino. Kati abantu abeenyigira mu butemu buneeno, leader waabwe, omukulembeze waabwe, ye Kasolo. Kasolo oyo alina n'abalala be yakola nabeyo, omwali Kateregga. Kateregga n'agattibwako oba neyegattibwako Kisekka. Kisekka neyegattibwako Ssennabulya. Ssennabulya neyegattibwako Nasifu, Nasifu Kalyango. Nasifu Kalyango mugatteko Sharif Mpanga. Be bantu mukaaga abagenda maso n'okubeera nga bavunaanibwa mu musango guno. Kali kaakati munnange baakuba pulani zaabwe bulungi nnyo era buli omu n'afuna omulimu gw'agenda okukola mu mission yenu. Newankubadde nti abamu baali babyeggyamu nga bagamba bo baali tebabimanyiiko naye basobola okubeera nga batracing amasimu ne bakizuula nti bano bonabona baali mu lukwe. Amasimu gaali gayitingana nga bateesa kudiru eno. Kati Ssennabulya munnange ono yo mulimu gwali akola yali anoonyereza ebikwata ku mmotoka ya Nagirinya. Ng'ayino mmanya Nagirinya atambulidde mu mmotoka ki aliwa era atuuseewa. Hassan Kisekka ono nonno ye yali omukubiriza wa banne bonna bonna era nga yagenda maso n'okubeera ng'akola ku by'entambula. Entambula yatambuza banne okutuukira ddala we baasanga Nagirinya. Munnange ne kubeerako Kisekka. Kisekka ono yakolera ddala omulimu ogw'amaanyi ennyo kubanga ne wabali bamaze okufuna emmotoka ya Nagirinya nga bagivuga. Jukira Kasolo yagenda maso n'okubeera ng'avuga emmotoka eno. Kati ono Kisekka n'amuwa akajaketi akamyufu ako ke yayambala oli yali kaalikooli n'akawoono. Kati kwe gamba yali kagezi munnyawo wakati ogenda maaso n'okubeera nga bakola ettemu lino. Kati ye Nasifu Kalyango kosa ne Sharif Mpanga bano nonno bebo babajira ku pikipiki be baali bavuga pikipiki zineeno ezayambe ezeyambisibwa mu kukola obutembo neno. Era bali abasatu we bayingira munda kwaliko Kasolo, kwaliko Ssennabulya ne kubeerako ne Rubega. Munnange bano we bayingira munda kati bano Kalyango ne Sharif basigale bwero okumala eddakiika 5 era ng'ekibasigazza ebweru kwe kumekinga shuwa nti abali eri bakola missioni yaabwe esobole okubeera otuukirira bulungi nnyo era ne bayambako n'okubawa obukuumi funa bulungi nnyo era bayambako n'okubawa obukuumi. Kati nonno omuwaabi wa gavumenti amanyikiddwa nga Timothy Amerit ono yageze maso n'okubeera ng'agamba nti emisango
jigena maso no kubera nga jivunani wa waneno kuliko 6 counts of murder ogulira bulungi nyo kuliko kidnap and aggravated robbery ejo je misango je bakola mattu bogena maso no kubera nga ojulira ulira dalanga emisango jineno jamanyi nyo nyo nyini dala kale omusango guneno omulamuzi Isaac Muwata yagena maso n'okubeera nga munanga aguliriza era asobodde okubeera nga agongerayo n'agamba nti bajja kuddamu okutuula September ng'ennaku z'omwezi 14 lujja kubeera ndoza lwakubiri lwakuna lwa wiiki ejja. So Nagirinya oyo eyasangibwa mu makaage ne ddereeva we Kitayimbwa awerungujja baamusanga nga yattibwa era n'asuulibwa mu Nakitutuli Swamp ku luguudo olw'emukono okudda e Kayunga. Kibi nnyo, nze Ssegawa Murishid.